Kyaddaaki omuyimbi wa Kadonka Mathias Walukaga akkiriza okulabirira omwana eyali omukozi mu makaaga agasangibwa Maya mu disitulikiti ya Kisonga ya Aisha Namugerwa gwamulumiriza okumuzaalamu. Emboozi ya Namugerwa twatandika okugikulaga wiiki ewedde ku Lwokusatu ng'ono ne nnyina Sauda Kabasoga be twasanga e Kasambya mu disitulikiti y'e Mubende baalaajanira ab'obuyinza okubayamba olwa Walukaga okugana okulabirira omwana gwe yazaala ng'agamba tiyeetazaala abaana ba mitwe minene. Ngabaako omukwano gwe gwakubira essimu ng'amugamba nti omwana omutwe munene omwana si wuwe. Yalaba ng'amaze mufunisa olubuto n'amunsindikira ne ntandika ne ntoba naye mpaka waazaalibwa. Aisha oyo mumanyi naye alimba alabika alina eriyo gy'asika waliwo omuvubuka bamuyita Twaha akola wange omuvubuka muzinyi yazanya ne Katemba lina yali alina wange ebiseera ebyo bwe baali beeyagala yamuzaalamu omwana. Oluvannyuma lw'emboozi eyo minisita w'abaana n'abavubuka Florence Nakiwala Kiyingi yayingira mu nsonga ezo era n'akolaganira wamu ne poliisi ya Flying Squad okuggyayo omwana e Kasambya ne babaako ye bamukumira nga ebeteeka okukebera endagabutonde. Naye buli omu ali eyo ng'omanyi olina abaana ozadde mu bantu osuddewo abaana ddala abasajja mufeeyo nnyo kubanga kye kiza okutuukako naawe. Ensonga zaabwe zibadde mu maaso g'omulamuzi Noah Ssajjabbi owa kkooti y'e Nakawa era ng'asanze ku ssaawa mwenda ez'olweggulo olwaleero ng'oludda lwa Aisha Namugerwa lukulembeddwamu abakungu okuva mu kitongole ekikola ku nsonga z'abaana ekya South ne minisitule y'abakozi ssaako n'ekikula ky'abantu nga n'omuyimbi Walukaga abaddeyo mu kkooti nga batudde mu ofiisi y'omulamuzi Noah Ssajjabbi kyokka ng'eno baganyeyo abamawulire. Akafubo kano kamaze essaawa ezisoba mu bbiri n'oluvannyuma ne bafuluma nga baliko okukkaanya okutuukiddwako era omu ku booluganda lwa Namugerwa atayagadde kwatuukirizibwa ategeezezza ng'omulamuzi bw'asabye enjuyi zombi okumalira ensonga zino ebweru wa kkooti ekintu kye bakkiriza. Annyonnyodde nti Walukaga akkiriza okulabirira omwana we ow'obulenzi nga buli mwezi wakuwangayo ensimbi 11,000. Ono era ategeezezza nti Walukaga akkiriza okuwa bazadde ba Aisha akasiimo ak'okulabirira omwana ebbanga eryo lyonna wabula ng'omuwendo gwa ssente omutuufu bakukukkaanyako olunaku olw'enkya. Naye nsaba Walukaga abeere n'omutima ogutuukiriza ebyo akoze eki byeyamye. Enjuyi zombi tugezezzaako okuzituukirira okubaako ne kye boogera ku bituukiddwako wabula ne bagaana era nga bakirabye balama kamera. Kyokka ekisigadde kyetakuza abantu emitwe kwe kuba obanga ddala omuntu asobola okugenda mu maaso n'okulabirira omwana gw'atalinaako kakwate. Era nga Kasanga wakkirizibwa okumulabirira mwana wamumanyi bakuba abadde ajja kutwala ng'omusajja. Kulaba nga Yesu waza n'okutuuka mu kkooti ayegaana nti si yakikola ate nga ku nkomero n'akkiriza. Abantu ab'enjawulo bavumiridde abaami naddala abafumbo abaganza abakozi abawaka songa n'abalala bagana okulabirira abaana. Naye nga bwe yasalawo n'akkiriza n'amwegomba bino ebyogamba mulabirire ebirungi nnyo naye asalewo amuleetere ddala wa waka abeere mukazi w'ogwokubiri kubanga yagenda okulaba omukazi wa katakola ki tamumala. Musajja oba ne mukazi wo n'oba n'omukozi bonna babeera bakazi bo abasula mbisenge byo balya mmereyo bana bamazigo balabirira baana bo bahausigala bafune ebyokuyiga si nti buli musajja akugamba ekintu olina okukkiriza. Ekikufuula omusajja ku nsi okutwala obuvunaanyizibwa ku kintu ky'okola era Walukaga munnange njagala kukubiriza tokiddangamu olulala ddamba taddeyo yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.